Chokola tachimani. Taina koba muyambako. Bweba wawe bali bambi. Taba uliza. Nibuwa baba muyambako wa muyambako informale. Te wale o documentation. Sende zona zitademu. Era tuli agenda agenda okuddayo eziro obwe kabale e Namutamba e Gomba e Kafumu nga yevuma okuyimba n'okuteeka sente mu bayimbi. Naye nga obuzibu bwavaawa mu ntandikwa okubala sente zino zaali mu kuteekamu. Abantu abo bateeka sente gwe mu music. Bayiwa sente mu music. Oyo kika kya manager omu. Oyo yajja ng'alina sente. Ekika kya manager owookubiri. Yajjanga aludde ne Kwefu. Kwefu muyimbi. Patrick Omujuka muyimbi. Kozi yagenda na Chifu Mange MP. Bw'amala okuyimba ne baluwa bonna. Namugana yiri wakito managinga. Kwefu n'agamba nti omanyi. Kwefu awo n'agamba ni bazira tone. Managinga. Kombazira ngu managinge. Kuyagala. Ziku managinga. Manejinga naawe. Bwe baba basanga bwe baba basinkanye ku WhatsApp ku group ku WhatsApp. Oba baba basinkanye wa lule ku paka last. Lule tamanya na kumanya nti wano waluwa bakkaanyizza omwa manejinge munne. Musajja wattu. Bayingide bagenda kulya mmere. Raga mapambele. Asazeewo majamberamu. Manejinge. Osazeewo manejinga. Nkangu manejinge. Nawe weewuunye. Tusooke ki? Tusooke ki? Olwo nobateesa maneja n'omuyimbi. Tusooke tunoonye Kwefu. Tunoonye Kwefu. Selekita tumunoonya. Selekita yavuma oluyimba lwange. Selekita oyo alina olugezigezi. Omanyi egera efula tayimbangako. Tetugendayo. Yantama ye muddugavu alina amatwa gabanga. Alina olugezi. Yantama. Tunoonya Abike. Abike musajja mulungi. Abike oyo. Tunonya bike. Urundu bakola ba mpembele. Tunonya Jacob. Ha, Jacob oyo anyo kwekulako waya. Jacob oyo yekulako waya. Tunonya Prose Patra. Ha. Prose inge. Tayagala kulaba abantu. Tunonya Chris Ruge. Ha. Ruge oja mkubile simu urunaku lulamba. Akugambe CGG take a reception. Atenga nzinyagala jiwa ye. Tunonya Mandevu. Wa Simba. Ha. Mandevu wa rugezigezi mwa ruzungu zungu runji. Era obulo mugatta ku selekita oba lwaki bava mu lediyo bakuze tubawulidde okuvanga lubale nange simanyi munnaye wamama majambere wandika raye ne gundi dala tamale wa super tamale naye naye tagoka nnyo tunoonye George Kapitani Beat oh George ate kati ya hey nalema na baselekita ate bo balungi je oli olwo oluzungu lwokka kati ngabo mmanyi. Nzi raga majambere wabi. Chanze mapambire nja kulupambana. Yugira mwao. Bate seza bayi. Umuhimbi. Macha maibempe nene mjikun. Tunonye jimu nimrodi. Gabate esa listi nga baji uandika. Mapambire nga kwata boda. Uliwe zibadi zitikira abantu. Nga asaza CD. Nga agenda kubuli radio. Nga tanna kuwa luimba soka kuga kati nze managinga majambere. Kiwa hii. Luimba lwendu lezi. Tuagala tuchukube. Selekta. Chiza kweta agashi. Aba. Ni basajja mwe mujoga. Basajja mwe mujoga. Kanjide mwe gokusatu. Mujoga. Nini mwe muna akura mutia. Nange. Garukuwa u. Tamanyi chigenda maso. Tamanyi. Yesu oli gwa managinga mukwano gwe naye tamanyi bambi. Yesu abaddeko backstage nga alaba abayimbi bayimba naye bino tabimanyi. Raga majambere nga afuna awe emitwalo abiri omuyimbi ajiwa mapembere twetaaga abaana ba ground kayembe makindi tumwetaaga waro n'omwana ono abeerawo waro nawo omubiri waawo naye akuba byonna babikola. Na ulabake nkoko jemba nyumiza jebali basa zeko mtuwe ye kafumu maokota. Yunge etambule duke roze na jiraga. Ni nganze njiraba. Nganze njia jikuata. Ati naba antuwa mamu manager no muhimu. Baba ange nkoke duke chi wala zima. Nira na ulida naba vanyumye vipozi vya abu njana bakuba. Mbumanya omusajja manya motoka yamukuba
bomutwe ne gugweri ne gugamba e mbadde enfudde bintu bya Patrick abo zisola kwogera ntu bintu ntu bebityo bomutwe ne motoka ne mkuba mutwe ne gugukwa ne gudawu ne ga e mbadde enfudde so no bensonga iyo manaja no muyimbi nga badduka kiwalazima nge enkoko gye nasalanga kwa mutwe ka fumu ngedduka erowooza sigiraba nga nze njiraba ye toyina maaso nze njiraba bwewayitawo emyezi esatu eegi ye bakituusa ebiri jjukira nti ono olaga majambere ku bwamajambere bwe ne mapembere maneja we bo balowooza nti basobola okufuuka kamiliyoni mu wiiki bbiri era buli atuula nanonda maneja nga njagala kamiliyoni oyo mukube era nze bwe nsanga bateesa nga bagamba baagala kuvuganya kamiliyoni ayagala kuvuganya Bobi Wine nzirukawo n'empita abeeru tabika kubanga si kirungi etteeka koodi y'abantu abagoba eddalu ng'ona abafuga teweetaba mu mboozi zaabwe noonya omuntu akusingako ku bukugu bw'omuguwa eddalu era bw'osoma ebitabo by'ebitabika you go mu Google olabe how they deal with abantu abanywedde ebiragalagala abantu abagoba eddalu tomutambaala ne bw'aba wansimbu kyovola baba tukisanga nti asobola gikusiiga so bwe ndaba mapembere ne majambere nga balowooza bagenda kubeera Bobi Wine manya sibasobola kanoni abasingako nga nkubira abeebutabika nti wy mapembere ne majambere omu alonze muno okubeera manager naye wiiki ejja baagala babeere nga bebakamiliyoni emyezi ebiri we giggweerako mapembere ne majambere nga bali ku Facebook bayomba kubanga raga majembere oba mapembere anti amanya gaabwe era geegamu benna bebamu mapee majja baba batandise okwevumira ku Facebook tolina kyonkoledde kati wano mu kukyamukanga kubanga lule ayina enge gyagiraawo ne bakuteerako n'ebitulatula mu mmere ng'emmere ebatuuse ebabugaanye bafunye akabugumu aketooke nakyetengu musakala muvubo oba nakabululu kisansa unaawaayo password za pages ze onoraga majambere aziwa mapambere kube mmere amanyi g'emmere zikingaga manyiiko bagenda okubisaawo emyezi ebiri nga mubalaba ku Anikat ne Live Wire nga ne kwefu abawa amawulire kyono agaanidde WhatsApp group zono manya WhatsApp Facebook page yono kuba baabiteeseza ku lujjuliro sina lujjuliro abimu bwe twabanga tuli amawolu ku makya twatuulanga ku siga batudde ku mmere enjala ebadde ebaluma bakkuse omwasaze lwaki tomanaginga omuntu ampulidde emmere bweti nkumanaginge managinga nga baawukana nga bayomba mwe gyemutaali ekyo kika kya maneja waakubiri maneja owookusatu nga tebalabika nnyo be babeera abantu bano abajja mu bizinensi nga bagitegeera era ne bwe bibalemeredde bibalemerera n'obasonyiwa n'ogamba bannange ono kigaanye bugaanyi niye omusajja ono omuzannyo guno agumanyi kigaanye bugaanyi ateddemu kyonna ekisoboka era abantu abo abamanyi ekyokukola ayinza n'okuba y'alina ssente oli gwe nasoose okwogerako wali ayina ssente z'okuteekamu nga takimanyi yoli gwe nasooseeko tulyagenda Johnson ayagambye teekamu esente tewala ssente zikomawo ate bebyebide ebyenyimba tisaagala okubiwulira oyo ye yaze Johnson tulyagenda nga tabimanyi naye ate ekika ky'abamaneja bano bentuuseeko ayinza n'okuba nga azze kuteekamu ssente nik products ng'azirina naye nga ne business olw'okuba adiiringa ne nik promotion ne products ebizigo business agisobola ogikwasaganya eno kubanga music bw'otamugatta mu bwongo bwa business tokola tosobola kukola era abasinza okutta management be bajja bakikonyogo muzafaru zefania salapio naayingira ne ssente mu industry natta omuzannyo guna tuli agenda Johnson naye nyumirwa nnyo naze nga ye Nick Products nyumirwa nnyo aze nga ye Swangs Avenue nyumirwa nnyo aze nga ye Team No Sleep
nyumirwa nyazenga ye feno ni kuya managing la bluetooth a a bluetooth oh papa chechezi kuchochoka hivira leno wanda dobi sobola. Sapiencia. Era mulamu.